Anything media. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa'a nasrullahi wal fath. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصل النار ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Bismillahirrahmanirrahim. Bakunasa na divisioni tuinawo banabi abufuzi choka tuinawo na abakole emirimu eki ekikugu fenna bwe twegatta awamu ne tukiyita nasa na bi wabamakati neyanziza nyo ekitiibwa kalabaala bawo b'omukolo guno erinnya Lwama Enoka Elanga amanya gange ze Mizera Ronald abasinga mikwano gange bankazake ya kuruhani assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam sebuli ba Brian erinya nga chikirida echalo echa kazulu gobatu ku division 1 Atenga obukulu yanda bamu bufunayizwa anembera deputy mayor wa nabe bitiba boise nabo sokera tatu yanziza okutuwa mukisa guno okubako wano naffe akaongezi ka leero mtwala mukisa guno okwaniriza owekitiibwa Betty Nalima Ethel mu division ya Nansana Otukoza kutunki okutagambika. Olendo na mutegezeza chiro, sawa nya. Na hei kurogu njibwa bantu bena sawa kutila wana. Sebo uwechitiwa, unarebo wakaima, sereko haninto. Tukusanyo kide, mu division. Protoko. Protoko ngeenda kujoku za vinga. Sebo shek, ngeenda kuza sebi gambo bitono. Na ye nga byansonga sokera ddala njagala okwebaza nange abankwatiddeko ba honorable councillors ku mitendere egy'enjawulo technical wing sebowekitiibwa omubaka wa parliament honorable Wakayima obubaka bonna bwatuuse ssentebe Kunga na mwenna abagezezaako okukola ekisoboka okulaba nga tuli wano nina okukkiriza nti empeera eyo ekubisibwamu emirundi lukumi ebatuukiddeko bulungi nnyo aba eggwanga bwe litandika okusiiwuuka empisa ne batandika omuntu alina biliyoni nabba amabaati ag'emitwalo omusanvu awo kyebunya era ekitulesooni basitebo ne bannyaka okwekumiikiriza ebigambo ebyo mumanyi na hadisi ya tabbat yadaha abilahabi wa tabba omusajja abatakkiriza kukyuka abantu abatakkiriza kutuuka ne waalaba ekintu ekibiga agenda nakyo tuli mu nsi omuntu bw'atandika waakubbirako akasimu n'olaja nabana essimu yange bagitwako ne bakubira enduulu ne bakuyingiza ekkomera ekyo kya nnaku nnyo bannange eggwanga tuyigeze empisa tuli ku mulembe omuntu waakwatira akasimu n'akuvuma n'akumalayo n'akufuukira etabu naye bwomusisinkana n'omubuuza naye omumanyi omanyi Wakayima Musoke baga makasajja kabeera awo ninga takumanyi tukamba neyi bannange eggwanga lyabeera liki so tulina okufumitiza mu kisibo kino okubeera abantu balamu okutambula ng'abantu waliwo ekigambo kye bayita
fe bero musiram kintu kiri complete kiraga omuntu ali machua omuntu akuze nagumira omuntu ategeera omuntu aisa abanne obulungi era bagamba bwemumaliriza ebyo byonna mujja kufuna ejjana nabbi sallallahu alaihi wasallama lumu yalina kye yali annyonnyola abantu aba mu sura izajaha yagamba izajaha nasrulillahi walifatu wala aitama yadihuruna lahi afuwajana tukisira bwe kirituuka nga abantu bateredde bulungi balijira mu bibijala biki ensi yonna tusaba bwe munaamala era buli omu mu ngeri ye ayongera okusabira eggwanga lino eggwanga lino nga bwe muliraba bannange muyinza okuba buwulira biwulire naye eggwanga tebiteredde fe olumu naye mba temusoba tulaba naye nga tuli ku nsonga za uganda ng'otulimu otulengedde ku paliamenti eddoboozi n'oliwulira manya nti ate abalabe tuli nabo bo balira bulala bannaffe leero okutunuulira ekigenda mu maaso ey'amabaati bonanza mwabiwulidde abanaku abayitirivu be batwalibwa ebyabwe ekyo nno tekiri ku mabaati gokka mujja kulya sakasomula bamuyita mbuzi nga bawambye embuzi z'abakaramuja era ze baali babawadde mungu akkiriza beekubye enjogera teeka kikyusiza naye ngenda kuddamu nkisome mungu yagamba kibe ekiba era akkiriza njogere tekisira kuba kyangu okwogera ng'abakulu boogedde owekitiibwa meeya ng'ayogedde n'ababaka bafa paalamenti banayo mukisa gunene era ngwebaliza mungu mpozi era nebaze mwami wa Kayima Musoke obalazeewa ekyamazima mwami Musoke webale nnyo Wakayima omutima omulungi okutuwa ambulensi ku mwaka guli wagituwa nianze ge speaker nesimye kuba nawe speaker nansa na municipality msabu mbulize kuba na fake media assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salam wa rahmatullah idi mubaraka abasiramu mwenna okusookera ddala mbakulisa ekisiibo kino nti mwebale kusiiba mwebale siiba mu mbeera ebadde enzibwe ennyo era tusaba Allah fenna edwaza feze tumusabidde mu kisiibo azanukule omulungi ali ku fake media muziko Alhaji Abdunnur Mnyamishafik Lwanga nzaaliwo ndi ne meya Nansala division Salongo Matovu ekyo ekitiibwa bangambe ti ekyo ekitiibwa kimala mukama wange yongerako ndi honorable ata oba ojunguludde kimala era sebe ekyo kyo tebakyongerako kintu kyonna obola tekibaako na mister nesimye okuba naawe nange nsanyuse mukama wange okubeera naawe era njagala okozesa omukisa guno kusookera ddala okubuuza ku batulaba abali eyo yonna aba fake media okusookera ddala mwebale kutuwagira nga fake media kubanga bano baganda baffe ekyokubiri mwebale kuwaayo budde kumanya ensonga zitambula naddala ffe bwe twogera omanyi ffe tuli wansi kyovula batuyita loko tuli ku ground naye loko ekyamazima erina kinene nnyo kyetegeeza naddala mu buweereza ameya nesiimye nnyo osibuludde abasiraamu yes, omulundi ogusookedde ddala buli omu agamba meeya tetumulabanga ababaddewo badde ekyo tebakiraba simanyi buli omu mu buweereza bwe ayina ebintu byalowooza nti byebyensonga naye nze kinkakatako ate eddiini eno ey'obuisiraamu nze ndi musajja mukatuliki naye efamire yange erina amadiini abiri abasiraamu n'abakatuliki eddiini eno ngiwa ekitiibwa nnyo era njikiririzaamu ate n'ekirala mukyala wange ejamira musiraamu so siri musiraamu naye ndi ekyo kyokka n'ekirala ekyenkizo ekiriwo nti
ttiimu zaffe zonna abantu abasinga otubeererawo ekyamazima bonna bali mu saakozi ezo so kino nze kinkakatako mbadde nkikola ebbanga lyonna omwaka oguwedde twagendanga ku mizikiti egy'enjawulo nga tufumba ne tusibulukuka ne baganda baffe ne bannyinaffe omulundi gwa leero bandaali akasente katagaddemu ne tuba nga tusobodde kukikola ne tugamba naye katukole ekisoboka neyanziza meya nga tuzze munnansana wano division emabega ka katambi katambula nnyo nga oli omu n'ejja eryo ntegeeza b'otwala nga mwekalakaasa olw'oluguudo nsaba munnayuganda okyo nakyo okimubuulire oluguudo lunaakolebwa oluguudo lujja kukolebwa naye tulina okusoomoozebwa era nsaba munnayuganda atulabayo nna gy'oli omanyi obuweereza bwe tulimu nti tutudde ku hot seat ekyamazima bwe twawangula mwami Museveni mu bifo bino ebya local government najja n'asiba buli kimu nsaba okubategeeza nti bajeti ekola ebintu byonna kati naddala ez'enguudo kusookera ddala ntono ddala ate ne ssente tezikomawo so ekyo obaoliawo kitulemesa okuweereza nga bwe tulina okuweereza naye wakati mu kulaga obutali bumativu abantu baffe eyo bo tebamanyi kusoomoozebwa kwe tulina so mukuvaayo tuba tulaga gavumenti eno eddoboozi nti n'abantu bannansana gye bali era nabo bawa omusolo era beetaaga services wafayo n'ogamba nti mw abamu abasinga oteeka ssente mu tractor lwaki tractor tennaba batuukako ate nga erimba ebifo ebirala byatuuse tractor leero erinansana era leero tubadde ku kkubo lino ery'omukibwa naluuma tulina okusoomoozebwa nti okusookera ddala tractor eyo bwe yajja bwe yagulibwa kuba yagulibwa ku property rate mu division zino ennya sente ezo ezasolebozebwa mu bantu baffe okumala emyaka almost ebiri naye obwetaavu bwa nansana municipality busigala bunene kakati tubadde tugirinda nga tejja ebadde busukuma ekyamazima tukkirize nti wabaddewo obunafu okuva mu bannaffe abatekinika kubanga yamalako ennaku 19 kanu imagini nga tekola meya imwe division ne municipality enkolagana tv tejja kubaawo fena tuli ensonga erirayika ebaawo egenda bbaawulo tewali abantu bwe batyo bwe balowooza naye tewali lukonko luliwo wakati waffe ne municipality era tulina kuweerereza lwamu infact municipality okuleka era bakirowooza mu bubi municipality emirimu gyekola giri mu divisions kuyonga yo teriiwo nga divisions tezikolaki zinenya teziriiwo so waliwo ebyobufuzi ebitambula era wano wenjagala okutegeeza abana byabufuzi fenna abalina ku mitendera egy'enjawulo kuba kino tekiri wano wokka owulira sensitivity eri ne mu municipalities endala kyekiseera tukolere abantu baffe okuzanya politics kugenda kujja omuntu watunuuliramu ajja gamba nti lwaki meeya wabanga ba honorables abenje bombi babaddewo honorable Wakayima Musoke ne Ethel Naluyima wa municipality talabiseera honorable Bakite waliwo amukiikiridde Owekitiibwa Bakite yayitiddwa ngaera bakulembeza abalala obutasobola kujja wano sisobola kugamba nti aganye buganyi kubanga wabaddewo minisita we tulina sipiika waffe omukulu Ntale Krish Kalema naye tubadde naye wa municipality so nina okukkiriza oba oliawo ninsaba oyagalize abantu baganda bange ne bannyinaze mwenna gye muli mbaagaliza olunaku olw'enkya olulungi okusookera ddala mbakulisa ekisibo kino kye tubaddemu ne mbajjukiza nti oba oliawo ffe tetwesiibidde nga ffe naye tusiibidde eggwanga lino kubanga lirina okusoomoozebwa kwamaanyi nnyonyonyo kwe tuyitamu njagala twagalize eggwanga ebirungi njagala ffenna twefumiitirize kubanga tuli bannayuganda twagale eggwanga lino naye ate n'ebibi ngeri eddiini bwe tugamba tubivumirire tuleme kusigalayo nga bigenda mu maaso ebyo bikyamu abampembe bye batukola waliwo ebintu bingi nnyo bye twetaaga okusabira eggwanga tulina obubbi obukenuzi obukutta ejjembe mulaba amabaati waliwo kakati n'essaga y'embuzi naye omugenda giwulira naye ate waliwo ebisiyaga mbasaba yonna gye muli baganda bange abaisiraamu tusabire eggwanga lino olunaku lw'enkya tujaguze naye ate tusigale mu nneeyisa gye tubaddemu ennaku zino ze tubadde ez'ekisiibo neyanziza neyanzeege ye meeya Ssaalongo tweyanziza tweyanzeege amina neyanziza.